kimanyikiddwa wa obuvumu Honorable Daudi Kabanda gy'abujja wabula okusinza kwa ripoota gye tulina era n'okusinza ku biki byavuddeyo okuteeka ku mukutu gwo gwa X azeemu okukola obulumbaganyi ku Odrek Lwaboogo. Gw'abadde atamanyi oba abadde akyerabidde, Odrek Lwaboogo mukoddomi wa General Muhoozi Kainerugaba, era kino kiddira oluvannyuma lw'okuba nga yawasa mwannyinaawe amanyikiddwako nga Patience Lwaboogo. Ekyo nno ne kibeera nga kaakati kimufuula owooluganda oba omu ku abo abali mu famire eya First Family. Naye ate omukulu Daudi Kabanda okuva mu mwaka gwa 2024 avuddeyo okukola obulumbaganyi obw'enjawulo era nga tuzze nga tubukutegeezaako wano ku mukutu ogwa Point Media UG nga ye alaga nti tatya Odrek Lwaboogo olw'ensonga nti yawasa buwasa mu First Family era akaseera konna konna basobola okumuwandula. Kakati okunnyonnyolako katono nnyo Daudi Kabanda ono naawe abadde yeerabidde oba abadde tamanyi, Daudi Kabanda okusookera ddala mubaka owa palamenti era yazeemu okulondebwa wali eri mu bitundu ebya Kasambya County. Omukulu ono yeesimbiddewo ku tiketi ey'ekibiina ekya NRM wabula mu kiseera kye kimu ali ku ludda luli eri olw'ekibinja ekya Patriotic League of Uganda era aliyo nga ssaabawandiisi. Kakati bwe kituuka ku nsonga yonna yonna ekwata ku General Muhoozi Kainerugaba, omukulu Daudi Kabanda avuddeyo okulaga nti tajja kukkiriza muntu yenna abeere nga ava mu First Family okuyisa amaaso mu mukama we. Akoze obulumbaganyi ku Odrek Lwaboogo n'akola n'obulumbaganyi ku General Kahindo Otafiire olw'ensonga enzimu ze ngenda okuba nga nkunnyonnyolako mu maaso awo. Wabula ku mulundi guno Daudi Kabanda okunnyonnyola kwe era biki byali mu kulumiriza oba biki ebyamuviiriddeko okuba nga akola obulumbaganyi ku Odrek Lwaboogo, agamba nti Lwaboogo ono abadde nga agenda mu ggwanga erya Amerika era nga obulumbaganyi obuli mu kukolebwa ku General Muhoozi Kainerugaba mu kaseera kano buva ku nsonga y'olwokuba nti Odrek Lwaboogo mulabe wa gavumenti era ali mu kugezaako okugyonoonera. Okumala akaseera eŋŋambo ziyitiŋŋanyenga nti mu First Family muno mulimuuko okugugulana okuyisiŋŋanya kw'ebigambo olw'ensonga nti bagezaako okusalawo ani anaasikira General Yoweri Kaguta Museveni. Kigambibwa mbu oludda olumu luwagira General Muhoozi Kainerugaba ate oludda olulala luwagira Odrek Lwaboogo. Kakati mu public opinion oba mu maaso g'Abannayuganda ne babeera ng'ekiseera kyonna wabaddengawo okuteebereza nti waliwo olutalo olw'amaanyi wakati wa Odrek Lwaboogo ne General Muhoozi Kainerugaba. Wabula mu mwaka gwa 2024 kino eno kyayongera okusajjuka oluvannyuma lw'obulumbaganyi General Muhoozi Kainerugaba kennyini bwe yakola ku Odrek Lwaboogo lwe yamuyita Ssaababbi. Wano ku mukutu ogwa Point Media UG tukuuma receipts zaffe bulungi nnyo era ngenda kuba nkuwa screenshots ezo omukulu General Muhoozi Kainerugaba ng'avaayo okugamba nti nno Odrek Lwaboogo Ssaababbi awamu n'akatambi Odrek Lwaboogo mwe yasinziirira okwanikula General Muhoozi Kainerugaba. Wabula obulumbaganyi buno General Muhoozi bwe yakola buyinza okuba bwe buli mu kuwa amaanyi abo abamuliraanye era abamuli ku lusegere, osobola n'okugamba abamulyako okubanga batandika okukola obulumbaganyi ku Odrek Lwaboogo. Gwali ku Point Media UG, ensonga zonna zonna ngenda kuba nzikunnyonnyola bulungi nnyo, buli kimu obeere nga okitegeerera ddala nawa omukulu Daudi Kabanda we yasinzidde okubanga agamba nti obulumbaganyi seneta w'eggwanga erya Amerika bwakola ku General Muhoozi buva ku omukulu Odrek Lwaboogo awamu ne General Kahinda Otafiire. Wabula awo wonna wonna nga tulina okuba nga tutuukawo nkwaniriza era ne nkubuuzaako era ne namusako yenna yenna akyekuumidde ku mukutu ogwa Point Media UG ate ne neebaza oyo eyakasobola okuba nga atweyungako. Nkukubiriza naddala gwe atanaba genda maaso obeere ng'osubscribinga, likinga, sharinga ate era commentinga tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Mu kiseera kye kimu nkujjukiza Hajjati Nakalemba omusomi w'eddwa ono ng'asangibwa we Busaabala ku stage esembayo. Mutuukirire ajja kuba akulombera edduwa ekizibu kyo kyonna kyonna oba ebyo ebibadde bikusumbuwa bibeere nga bibulawo bubuzi. Ate era gwali wabweru w'eggwanga erya Uganda ng'oyagala okumanya ebisingako awo osobola omufuna ku nnamba eri noti 7523 375 29. Salamu alaikum. Hajjati Nakalemba omusomi w'edduwa. Bw'oba wenyiye embeera embi yankusomere ku dduwa. Abali ebweru mirimu gigaanye papula zeesibye kino kyekyoto kwensabira omukisa kobe ng'odiriddawa wali okusabira
n'ofuna emikisa. Ky'oba olaba ngabirira ebinyonyi ebitalina kyakulya, naawe atalina mulimu, jangu kusomere ku dduwa ofuna omukisa. Eno ennyanja kwesula buli kimu ekisira ne kiba kikujjudde nekikasuka mu nnyanja nekikunta ne kigenda. Nze Ajati Nakalembe kambawo ennamba yange yeeno 072537529. Temuddeeyo ne mwebakira ebizibu mukoye ku nnamba yange eno. Nga bwe nkutegeezezza tekimanyikiddwa wa Daudi Kabanda omubaka owa Paalamenti obuvumu gy'abujja, wabula nga ali mu kukola obulumbaganyi ku bamu ku abo oboolyawo be wandirowoozezza nti bamusinga nako obukulu mu gavumenti eno. Twalabyeko dda olutalo era nga nalukuweereza okuba nalukozeeko sitori wano ku Mukutu, nga omukulu Daudi Kabanda bawaanyisiganya ebigambo ne Minisita Chris Baryomunsi era ng'ensonga zavudde ku biki General Muhoozi Kainerugaba byavangayo okupostinga ku mukutu gwe ogwa X ebirabika okuba nga biteekawo obunkenke mu gavumenti wano awamu n'okwetooloola eggwanga erya Uganda nga kw'otadde ne mu mawanga ag'ewabweru. Kakati Daudi Kabanda ng'asinziira ku mukutu gwe ogwa X yavuddeyo okuteekayo obubaka buno ng'agamba bw'ati: Ugandans need to know that Lwabogo has of recent been making several trips to the US meeting undisclosed members of Congress and US government. This pattern confirms the current attacks from some members of Senate on the Ugandan government. We are also aware that he is being supported in this treachery by Otafiire. Daudi Kabanda ndowooza ye definition y'okugamba nti oli tatya bakulu, kubanga awuliriza byali mu kuwandiika. Agamba nti bannayuganda beetaaga okukimanya nti Lwabogo abadde ali mu kutambula nnyo okuva wano mu ggwanga erya Uganda okugenda mu ggwanga erya Amerika era ng'asisinkana abantu abatamanyikiddwa okuva mu Congress ky'oyinza okuyita Parliament eya Amerika awamu n'okuva mu bukulembeze oba mu gavumenti ya Amerika. Okusinziira Kabanda yagamba nti kaakati patani eno entambula ya Lwabogo eno ekakasa nti obulumbaganyi obuliwo mu kaseera kanti obuva mu bamu ku members aba Senate ya Amerika ku ggwanga erya Uganda ku gavumenti ya Uganda, Lwabogo yali mu kubukulemberamu. Era agamba nti bakimanyi n'okukimanya nti General Kahinda Otafiire yali mu kuwagira Lwabogo mu kukola obuli bw'enkwe buno. Statement yeeyo Daudi Kabanda gye yavuddeyo okuba nga afulumya ng'alumiriza Otafiire okuwagira Lwabogo okuba nga bakumaakuma baseneta aba Amerika okuba nga bakola obulumbaganyi ku General Muhoozi Kainerugaba. Kakati basenetaazi bano bali basatu era gye buvuddeko baafulumya statements. Kuliko omukyala amanyikiddwako nga Jean Shaheen, ne kubeerako Senator Cory Booker awamu ne ssenkulu waabwe chairman ow'akakiiko akakwasaganya eby'ensonga z'ewabweru w'eggwanga mu Amerika amanyikiddwako nga Jim Risch. Abakulu bano eno baafulumya alipoota mu kusookera ddala ne bategeeza nti eggwanga erya Uganda okusinziira ku ebyo ebibaddewo mu kalulu, abo abeenyigidde mu kunyigiriza eddembe ly'obuntu, abo abatiisatiisa okutta awamu n'okutulugunya bannayuganda specifically General Muhoozi balina okuteekebwako envumbo. Bino eno babiwandiika mu alipoota yaabwe nga bategeeza obukulembeze bwa Donald Trump, omukulembeze w'eggwanga erya Amerika. Era bwe batyo ne bategeeza n'okutegeeza nti eggwanga erya Amerika obukulembeze bwa Trump bandibadde beekenneenya kabe kasinge ne basalamu n'okusalamu enkolagana wakati w'eggwanga erya Uganda awamu ne Amerika nga basinziira ku ebyo General Muhoozi Kainerugaba byali mu kukola. Kakati obulumbaganyi obwo tebwasanyusa General Muhoozi awamu n'abo abamuli ku lusegere. Twalaba Andrew Mwenda ng'avaayo okuyanikula Daudi Kabanda kennyini era naye n'ayanikula n'okwanikula. Wabula basenetaazi bano eno bavuddeyo okwogera ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Mu ekyo ntegeeza nti tebalabika kubanga batume, kubanga okusinziira ku bubaka Daudi Kabanda bw'ali mu kuyisaamu
alinga agamba nti bassenetaazi bano eno waliwo ali mu kubakumamu omuliro babeere nga bakola obulumbaganyi ku ggwanga erya Uganda. Naye ate jjukira nti ebyo ebiri mu kwogerwako bannayuganda bangi nnyo naddala ababali ku ludda oluvuganya gavumenti bye bavuddeyo okwemulugunyaako. Birabikiddeko mu butambi, birabwa mu bifaananyi era ensi yonna yonna ebiraba. Kakati bassenetaazi bano okuvaayo ne beemulugunya osobola okulowooza nti oboolyawo basinziira ku biki ensi yonna yonna byerabyeko okuba nga bavaayo okugamba nti General Muhoozi ebyo byawandiika okutiisatiisa, okutemula, okubuzaawo, okumalawo aba NUP awamu n'omukulembeze waabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu yandibadde ateekebwako ekkomo. Wabula okusinziira ku Daudi Kabanda yagamba nti si bwe kityo bwe kiri. Kakati nga tetunnagenda mu byaliwo ku lunaku olwokutaano wiiki eyo ewedde zaabadde ennaku z'omwezi nga 27 General Muhoozi we yakoledde ensobi ey'amaanyi era Seneta ono Jim Risch n'abeera nga bw'atyo yamukozeeko obulumbaganyi. Njagala tubeere nga twetegereza ensonga eya General Kahindo Otafiire. Mu statement Daudi Kabanda gy'akoze agamba nti we are also aware that he is being supported in this treachery by Otafiire. Okusinziira ku Daudi Kabanda agamba nti General Kahindo Otafiire awagira Odrek Lwaboogo okubeera nga bakumaakuma omuliro mu ggwanga erya Amerika, mu Seneti ya Amerika wamu ne gavumenti ya Amerika babeere nga bakola obulumbaganyi ku ggwanga erya Uganda. Kakati obuzibu buno buvaawa? Njaga okutegeeza nti era guno si gwe mulundi ogusoose okuba nga Daudi Kabanda mu ngeri emu oba endala akola obulumbaganyi ku General Kahindo Otafiire. Otafiire ono ensangi zino abadde nga avaayo okwogera ebyo ebisobola okulabwa nga okolera bannayuganda oba okuvaayo okwogera amazima nga akritisayizinga gavumenti ya mukama we General Yoweri Kaguta Museveni. General Kahindo Otafiire specifically ku nsonga za General Muhoozi okuba ng'asikira kitaawe yaavuddeyo okuziwakanya mu lwatu era n'ategeeza nti ebyo bannayuganda tebalina kubikkiriza. General Muhoozi bw'aba ayagala okufuuka omukulembeze alage bannayuganda nti alina obusobozi, alina ebisaanizo era abamatize nga ayitira mu kunoonya akalulu so si okukozesa erinnya awamu n'amaanyi ga kitaawe okuba nga amusikira busikizi. Kakati kino eno kyatabulira ddala abantu nga omukulu Daudi Kabanda Honorable gwe tumanyi obulungi ennyo nti nno abeera ku lusegere lwa General Muhoozi ate ye ssaabawandiisi w'ekibiina ekya Patriotic League of Uganda ekikola ng'emmotoka eri mu kutambuza General Muhoozi ng'emutwala ku bukulembeze. Wabula ate era n'omwaka guno eno nga guggwako twalabyeko okuva ku bannakenya ababiri abaali bazze okuwagira Kyagulanyi ne bakwatibwa nga bagamba nti eyo mu Torture Chambers gye baatwalibwa waliyo n'owooluganda owa General Kahindo Otafiire. Akati ekyo ne kyongera okulaga nti wayinza okubeerawo obutakkaanya kabe kasinge n'olutalo wakati wa General Kahindo Otafiire awamu n'abo abamuli mu buyinza oboolyawo ne mukama we. Kakati General Kahindo Otafiire abadde nga outspoken ng'avaayo okwogera ku nsonga ez'enjawulo nga bwe ziri ezo ezinyigiriza bannayuganda n'atuuka ne ku ssa erigamba nti gavumenti ya mukama we Mwami Yoweri Kaguta Museveni okusinziira ku ebyo by'ekola eri mu kusebengerera eggwawo. Kakati toyinza kukibuusa maaso okuba nga Daudi Kabanda mu statement ye gye yafulumizza okubiyingizaamu General Kahindo Otafiire olw'okuba akimanyi bulungi nnyo nti General Otafiire si muwagizi wa General Muhoozi n'endowooza ey'okuba nga General Muhoozi agenda kuba asikira busikizi kitaawe. Kakati kisoboka okuba nga awo obuzibu bulabika we buva kubanga sinakindi Daudi Kabanda byavaayo okuwandiika ddala bituufu. Lwaboogo ng'ayambibwako General Kahindo Otafiire bali mu kukuma omuliro mu seneta w'eggwanga eri Amerika okukola obulumbaganyi ku General Muhoozi Kainerugaba. Kakati nga tugenze ku biki ebyaviirako General Muhoozi okulumbibwa oba ebyo ebyatabula seneta w'eggwanga eri Amerika, nga nkuzizzaayooko emabega katono nnyo. Ennaku z'omwezi nga 3 katulabe lwabadde lunaku lwakumeka. Ennaku z'omwezi nga 3
ennaku z'omwezi nga 3 lwabadde lunaku lwakutaano wiiki ewedde. Gino Muhoozi nga ayogera ku nsonga eza Kyagulanyi okuba nga aliira ku nziko n'obulumbaganyi bwe yasindikamu bakomando be okuba nga bamenya n'okuyingira mu maka ga Kyagulanyi, yalina obubaka bwe yawandiika obutaasanyusa Bamerica. Yasooka n'avaayo n'awandiika ng'agamba nti I am going to say this only once. Ngenda kwogera kino omulundi gumu. Any foreign powers who attempt to smuggle Kabobi outside the country are going to create a serious rupture in relations. Kino eno kye kyasooka okulaga nti obaolyawo General Muhoozi Kainerugaba alina obubaka obuyinza okuba nga bulaga nti waliwo amawanga ag'ewabweru agayambako Kyagulanyi okutoloka. Ku makya ssaawa 12:10 General Muhoozi awo n'asonga olunwe mu embasi y'eggwanga eri America we yawandiika obubaka obugamba nti fellow Ugandans, because of the present situation where an opposition leader kidnapped himself and is smiling, and according to our best intelligence, did all this in coordination with the current administration at the US Embassy in our country. We as UPDF suspend all cooperation with the current administration at the US Embassy in Kampala. This includes our work in Somalia. Gino Muhoozi yalumiriza Embassy ya America obukulembeze bwayo okuyambako Kyagulanyi okwekweka. Era n'ategeeza nti UPDF tegenda kuddamu kukolagana na ggwanga lya America. Wabula ate oluvannyuma nga waakayitawo essaawa emu yokka General Muhoozi yavaayo ne yeetonda n'awandiika obubaka buno wammanga agamba nti I want to apologize to our great friends the United States for my earlier tweets that I have now deleted. I was being fed with wrong information. I have spoken with the US ambassador to our country and everything is okay. We are going to continue our military cooperation as usual. Kakati General Muhoozi yakkiriza ensobi gye yali akoze era ne yeetonda obulumbaganyi bwe yali akoze ku ggwanga eri America. Naye ate Senator Jim Risch ye n'abeera ng'agamba nti nedda ensonga tezigenda kuggwerawo. Kakati okusinziira ku ndaba ennyangu oba endaba ey'okungulu olowooza nti seneta ono okwanikula kwe era statements zazze nga avaayo okukola zibadde nga zisinziira ku biki General Muhoozi Kainerugaba kennyini byasoose nga okuwandiika n'okuteekayo ne yeewanako obujulizi nga bwali mu kutulugunya abantu. Mujjukira mu mwaka oguwedde 2025 mu mwezi ogwokutaano yateekayo ekifaananyi kya Eddie Mutwe ne yeewaana nga bwali mu kumubonyaabonya ali mu basement amuyigiriza Runyankole. Ennaku ntono nnyo emabega yavuddeyo n'ateekayo ekifaananyi kya Babi Itungo Kyagulanyi nga munnamagye we Mukwata Mmundo amuyimiriddeko era Babi Kyagulanyi atudde wansi. Kakati buno bujulizi bwennyini General Muhoozi bwe yeewaako. Naye ate Daudi Kabanda yeetalabika kubanga alowooza nti y'ensonga lwaki amawanga ag'ewabweru ebitongole eby'ewabweru biri mu kulabula n'okutiisatiisa okuteeka envumbo ku General Muhoozi. Ye Daudi Kabanda agamba nti Odrek Lwaboogo yali emabega wa bino era nga ayambibwako General Kahindo Otafiire. Kakati Senator Jim Risch ye mu kwanikula General Muhoozi biki bye yali akoze oba bye yali awandiise ku bulumbaganyi n'okuwaayiriza kwe yali akoze ku Embassy ya America wano mu Uganda. Senator Jim Risch yavaayo n'awandiika obubaka ng'agamba nti Commander Muhoozi Kainerugaba has crossed a red line and now the US must re-evaluate its security partnership, which includes sanctions and military cooperation with Uganda. The president's son and likely successor cannot just delete tweets and issue hollow apologies. The US will not tolerate this level of instability and recklessness when American personnel, US interests, and innocent lives in the region are at stake. Jim Risch, ssentebe ow'akakiiko akakwasaganya eby'ensonga z'ewabweru w'eggwanga eri America, yavaayo ng'agamba nti Muhoozi yali asusse w'alina okukoma. N'olw'ensonga eyo, America erina okuddamu ne yeegendereza enkolagana wakati w'eggwanga erya Uganda n'America bwe kituuka ku by'okwerinda ng'omwo mwe muli n'okuteeka envumbo ku General Muhoozi.
era n'ategeeza nti tasobola kumala gavaayo n'abaako by'awandiika oluvannyuma n'abidiriitinga ate ne yeetonda mu ngeri etakola na makulu. Era seneta n'ategeeza nti Amerika tejja kugumiikiriza butali butebenkevu obwo awamu n'obulagajjavu ng'abantu bali mu kufiirwa ebyabwe awamu n'obulamu, Amerika yo n'etunula butunuzi. Kakati okirabira ddala nti seneta Jim Risch yali ali mu kwanikula biki General Muhoozi by'ayogedde, wabula Daudi Kabanda ye ate alabika okuba nga alina endowooza ya njawulo nnyo. Kakati nga nkuzizzaako emabega mu mwaka gwa 2024 mu August ow'omwaka ogwo, jjukira nti nno nkutegeezezza okumala akaseera Bannayuganda babadde nga bawulira envuuvuumo nti mu First Family mulimuuko okukubagana, mulimuuko olutalo olw'okulondawo ani anaasikira General Museveni, ng'abamu bawagira General Muhoozi ate abalala mbu bawagira Odrek Rwaboogo. Wabula mu August w'omwaka gwa 2024 General Muhoozi yakola obulumbaganyi directly ku Odrek Rwaboogo. Mu biseera ebyo Michael Mawanda Ssaabakunzi mu kisinde ekya Patriotic League of Uganda yali akwatiddwa ku nsonga ez'okubulankanya ssente y'omuwi w'omusolo. Wabula General Muhoozi n'avaayo n'ategeeza nti Michael Mawanda yali akwatiddwa olw'okuba muwagizi wa General Muhoozi era bagezaako kunafuya Patriotic League of Uganda. Awo nno we yasinziirira ng'agamba nti wabula mu Uganda mulimu ababbi bangi nnyo kyokka ate bo tebakwatibwa. Bw'atyo General Muhoozi n'asalawo okutandikira ku mukoddomi we kennyini Odrek Rwaboogo, we yavaayo n'apositinga obubaka buno wammanga. Zaali ennaku z'omwezi nga 16 mu mwezi ogwa August gwe gw'omunaana 2024 ku ssaawa 5:23. Nakutegeezezza nti wano ku mukutu tukuuma receipts era positi yeeno. General Muhoozi yavaayo n'apositinga ng'agamba nti Muzeeyi, you arrested my friend Michael Mawanda and you are comfortable taking pictures with the biggest thief in Uganda. Yagamba nti Muzeeyi, wakutte n'osiba mukwano gwange Michael Mawanda kyokka ate weetereezezza bulungi nnyo oli mu kwekubya ebifaananyi ne ssaababbi n'omubbi asingayo mu Uganda. Kakati omukulu ono Odrek Rwaboogo yakulemberamu ekitongole ekimanyikiddwa nga PASAID, nga kino eno General Yoweri Kaguta Museveni yakiteekawo mu mwaka gwa 2022 kibeere nga kimuwabula ku nsonga eza export growth and industrial development. Era kiyitibwa PASAID mu bujjuvu Presidential Advisory Committee on Exports and Industrial Development. General Museveni kennyini yakiteekawo, wabula okumala akaseera tuzze nga tuwulira nti ekitongole kino kigenderamu ensimbi nnyingi nnyo ate nga tezooditingibwa oba tezikeberebwa kulaba nti ddala mu butuufu zikola emirimu egibeera giri mu kuziteekebwamu. Kaakati General Muhoozi yavaayo n'awandiika obubaka obwo ng'ayita mukoddomi we Ssaababbi, ekintu ekyakuma omuliro butereevu era okukakkananga ne Daudi Kabanda abuukidde omugendo ogwo ogw'okuba nga avuma oba ayisa amaaso mu Odrek Rwaboogo. Daudi Kabanda muzimu ku ezo tweets ze yavaayo okuteekayo katono nnyo nga nkujjukizaamuuko, yavaayo n'apositinga ng'agamba nti I wish I can be allowed to freely post about certain things. But why doesn't Muzeeyi deploy PASAID in Somalia and DRC to pursue Al-Shabaab and ADF respectively? Anyway, let me keep quiet. They'll report me that I am attacking the president. Obaka buneeno Daudi Kabanda yabuteekayo ng'alaga nti PASAID terina mugaso era weeba erina nnyo omugaso, lwaki tebagisindika n'erwana entalo mu Somalia awamu ne mu DRC okulwanisa abayeekera ba Al-Shabaab awamu ne ADF. Era n'ategeeza nti singa yali akkirizibwa okubaako ne byapositinga nga teri amukubye ku mukono, omuliro gwandiyase.
Daudi Kabanda n'ayongerayo obubaka obulala ng'agamba nti buno eno nga bugenda butereevu eri Odrek Rwaboogo ng'amugamba nti you cannot win an election in your village and you go ahead to draft a letter and then claim you have disciples. If it wasn't for marriage, some of you would be on Bimeza. When men are talking, just sit down and listen. You have nothing to offer. Natandise akatambi kano nga nkubuuza gwe omulabi era omuwuliriza w'omukutu ogwa Point Media UG nti obuvumu Daudi Kabanda abujjawa. Obubaka buno eno yabuwandiika oluvannyuma lw'ebbaluwa eyalabibwako ku mikutu emitimbagano nga eraga nti nno eva mu bagoberezi ba Odrek Rwaboogo abawandiika ebbaluwa nga baanikula General Muhoozi Kainerugaba nga bagamba nti General Muhoozi muntu atayagaliza era awulira ennugu oba obujja ku Odrek Rwaboogo oba olw'okuba alina byali mu kuweereza mu gavumenti eno. Kakati Daudi Kabanda okwanikula kwe yagamba nti tosobola na kuwangula kalulu mu kyalo kyo kyokka n'ovaayo ne weewandiisa ebbaluwa oluvannyuma n'ogamba mbu olina abagoberezi. Era Daudi Kabanda n'agenda maaso ng'agamba nti singa tebwali bufumbo buno abamu ku mmwe mwandibaddemu eri mu bimeeza. N'olw'ensonga eyo abasajja ebaboogera tuula owulirize olw'ensonga nti tolina kintu kyonna kyonna ky'oyongerako. Daudi Kabanda teyakoma awo. Yagenda maaso n'okwongera okulabisa biki by'agamba ku kitongole n'ekya Pasaid Odrek Rwaboogo kyakulembera ng'agamba nti in the last financial year both the Budget Committee and Parliament rejected the proposal to give Pasaid 37 billion Ugandan shillings. However, the Speaker of Parliament smuggled the figure back in the national budget. That was the beginning of looting of taxpayers' money. Daudi Kabanda ng'ali mu kuggumiza ensonga ya mukama we General Muhoozi we yavaayo n'ayita Odrek Rwaboogo Ssaababbi ng'agamba nti mu mbalirira ey'omwaka ogwali guvuddeko ogwa 2023 akakiiko aka Palamenti akakola bajeti kaagaana okusaba okwali okuteekeddwayo okuwa ekitongole ekya Pasaid billions 3.7 mu nsimbi eza Uganda, wabula sipiika n'ayiiya n'asobola okuzzaayo ssente ezo oba okusaba okwo mu bajeti mu mbalirira y'eggwanga. Era Daudi Kabanda n'ategeeza nti okwo kwe kwali okutandika kw'obubbi bw'ensimbi y'omuwi w'omusolo. Daudi Kabanda era mu nnaku ezo n'avaayo n'apositinga nga alaga nti Odrek Rwaboogo tali mu First Family. Era yapositinga ng'agamba nti I see 5 hired ruffians operating 30 pseudo accounts intimidating me to leave issues of First Family. Wabula n'agamba we are discussing national issues, not family, because Pasaid is funded by the taxpayers. If you want to know members of the First Family, here they are. Others can be divorced anytime. Daudi Kabanda obwe bubaka bwe yateekayo. Kaakati nno ebyo byali mu mwaka gwa 2024. Wabula n'omwaka ogwa 2025 nga guggwako wano jjuuzi. Era Daudi Kabanda yakoze obulumbaganyo obulala ng'agamba nti someone should inform Rwaboogo that taking failed politicians like him to Muzei to tarnish our names can't save him. He will account for all the funds he has stolen from this government with impunity. He is a thief. Daudi Kabanda yawandiika ng'agamba nti wabeerewo agamba Rwaboogo nti okutwala bannabyabufuzi abaalemererwa nga ye eri Muzeeyi okwonoona amannya ge tekisobola kumutaasa. Era Kabanda n'ategeeza nti Rwaboogo ajja kusasulira buli kinuusu kye yali abbye okuva mu gavumenti nga tagambwako. Era n'amaliriza ng'agamba nti Rwaboogo mubbi. Ebigambo bino by'owuliriza si bya mukutu ogwa Point Media UG era si bya muweereza waagwo, wabula byebyo byennyini bye ndi mu kulaga ku screen yo ebiva mu bakungu bano ab'enjawulo abalabika okuba nga bali mu ntalo eziri mu kweyongera obweyongezi mu maaso nga teziggwa. Kaakati Daudi Kabanda
ebyo yavaayo okwogera era mukama we General Muhoozi Kainerugaba yalabika okuba nga atandika olutalo olwo wabula mu kaseera kano nga waliwo obuzibu wakati wa Amerika ne Uganda nga Senator Jim Risch ali mu kulabula General Muhoozi olw'ebyo ebikolwa bye ebigambo byavaayo okuwandiika eby'okuteekawo embeera ey'okutiisatiisa n'okulinnyira eddembe ly'obuntu ate ye Daudi Kabanda agamba nti Amerika terumba General Muhoozi olw'okuba ddala mu butuufu waliwo ensonga eziriwo ezirimu eggumba yagamba nti lwaboogo ng'ayambibwako General Kahindo Otafiire be bali mu kuguyambako Amerika oba be bali mu kukuma omuliro mu baseneta ab'Amerika babeere nga bakola obulumbaganyi. Ensonga nno bwe zityo bwe ziri mu kutambula wabula weebuuze ddala kiki ekiri mu kugenda mu maaso. Kakati nsobodde okuwaako oludda olwa General Muhoozi awamu ne Daudi Kabanda nga balumba Odrek Rwaboogo. Wabula Odrek Rwaboogo mu katambi naye mu kiseera ekimu yasobola okuba nga abaanikula era ngenda kuba nkakuzannyirako eddakiika ntono nnyo wabula nga kawanvu obeere ng'otegeera ate ki Odrek Rwaboogo kyavuddeyo okwanikula abakulu bano eno ebbanga eriyiseeko emabega. My name is Odrek Rwaboogo and I work as the head of Exports and Industry Advisory Team for the President of Uganda. Earlier this week, I listened to some fake audios that have been circulated, and they were ostensibly done to respond to some comments that were leveled against me and the work we do over the weekend. Now, I would like those who follow our work and who support some of the measures we're undertaking to grow our exports and manufacturing and our economy, and those of you who like our family, I want you to have peace. And I repeat, I want you to have peace. That voice is not mine. And I cannot lend my tongue to this kind of evil talk. You might not know this, but there have been many of these fakes. Fake videos, fake audios, fake personas, since December 2019, circulated against me and some of the work I do. And in fact, if you go to our YouTube site, TAP Media, you'll see that some of the teaching of the last 10 years compiled and some of the responses we have in the past made to these contrived videos and audios. This time I felt tired. I didn't want to respond. However, I understand that leadership is a burden. So the burdens we carry for our country and our families often force us to answer things of this nature. We carry burdens for our society, and we have to keep redirecting people to see who we are and our character and our work without tiring. This is why I'm responding to this clip. I have even seen some of the teaching I did 6 or more years ago, often adulterated, to achieve a particular negative objective. I want you to know this is simply subverted thinking of some people who stoke hatred for their own purposes. Just so I can speak to you directly, there are 3 things that guide my worldview, and I hope they can help someone. First is that we as human beings do not create life. Even if we live to be 100, this is nothing in the history of the world, and even more in eternity. Therefore, what we do on earth must seek to bring honor and glory to God and show gratitude to Him. Now, all of us know that insulting people or lying about them is not a God-honoring practice. It is instead a very suboptimal, degraded public behavior that I cannot engage in. None of us on earth is infinite. We're all finite. And therefore, if we're all finite, we need to respect God and His creation. Respecting other people is a simple but very powerful virtue that is godly. Second, my family. So, just so you know, I come from a very small clan and even a smaller family
because my great-grandfather was killed in an internecine clan fight about the year 1856. He left one boy and one girl. That boy, who was my grandfather, died young in the area of Sembabule, Ruengo there. It is my father and my mother from 1978 who had a sense of a stable family, and they produced 7 children. Kakati mu bufunze akatambyako kadde kakyeyongere wabula mu bufunze Odulok Lwabogo mu kwanikula kwe yategeeza nti okusinziira ku mirimu gy'akola talina budde ate bwanikula abo bavaayo kubanga bamukolako obulumbaganyi nga bamuvuma, era n'ategeeza nti ye tasobola kwenyigira mu bintu ebyefaananyizaako bwebityo, wabula obubaka obwo yabulikodinga nga yeegaana obutambi obwali butambula mu kaseera ako nga bulaga nti nno yali avuddeyo mu kwanikula mu busungu obw'amaanyi ng'ayanikula mukoddomi we General Muhoozi Kainerugaba, wabula n'ategeeza nti ye tajja kwenyigira mu byefaananyirizaako bwebityo. Kakati embeera bw'etyo bw'ebaddenga era bw'etyo bw'eri ne mu kaseera kano. Lwaki Daudi Kabanda yavuddeyo okuteekayo obubaka obwefaananyizaako bwe butyo butuufu oba bukyamu? Gwe nange ali ku Point Media UG abeera ng'okyebuuza ate oba oli awo mu maaso awo tujja kuba tutegeera bulungi nnyo. Wano sigenda kusukkawo, mwebale nnyo mwebere ddala okwekuumira ku mukutu ogwa Point Media UG, ate era nkubirizo eyakatoyo nga ku subscribing ateeka ku notification bell, tutambulire wamu. Kambaagalize olunaku olulungi era mweraba.